It is a final channels and SPV Graphics and of course AffCloud app yo jenkugamba mbuno jiteke kobe ngofuna updates ezenjawulo. Waliwo stories zimu zembasagala nakola. Naye era nga we nasalawo okukola oli wambuuza mbanja gikola. Olunaku lwajjo ebifaananyi yadde bitrending akyadde kya mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala ne Alpha wa Bebe Cool nga bagenze okulyamuko ku pate mu swimming pool. Babadde bagenze just kusa nga abaana abateera bye bazannya kuba bano bombi balenzi bato. Nabirabye ne ngamba okay. Kiri okay. Naye ate social media n'ekigeza nnyo. Niraga nti bano abaana bakoze ekintu ekyamagero. Kiyinza okuba kyamagero okusinziira ku ndowooza y'omuntu yenna nga bw'akirabye. Naye nga ekyaleetedde ekifaananyi kino okugenda viral kyabadde kyakubeera nti nno bano bataata bombi tebakolagana. Taata Bebe Cool ne taata Bobi Wine tebakwatagana, bayawula. Ate ng'okwawula kwabwe tekubaddeewo juuzi wabula kuvugidde ddala emyaka egisoba ne mu 16 oba 20 ngaawo nga baawudde kuva mu ndongo beekuba eŋŋuumi beefumita ebiso bakola buli kimu ky'oyinza okulowooza nti abavubuka bayinza okyekola nga bonna bakula. Naye gye buvuddeko Kenzo we yali akola 10 years 10 years of Eddie Kenzo. Jujjukira abakulu bano nga beegwako mu kafuba nga okay tuyinza okuba twarwana twakola kinawo obwali buvubuka kati tukuze tulowooze ku bintu ebyenjawulo katukwataganemu. Naye ate era ne wajjawo ekizibu ekirala nti ebyobufuzi ate ne byongera obbaawula. Ono wa People Power, ono we NRM. At first nalowooza nti luno olutalo lwabwe lwa music, showbiz music yali atambulira nnyo ku bintu ebyo by'okuvuganya nsimatira gundi. Nendowooza it was just a commercial sort of stunt. Ate yabakolerere bakuumira ddala mu mawulire. Ebakoledde emyaka mingi nnyo no ate oluyimbo no ng'ate oluluvuma. Abawagizi music industry yadde bagitambuzayo batyo bana abakulu ababiri Bobi Wine ne Bebe Cool. Paka ate Bobi Wine wayingira ebyobufuzi era nayingira ku side endala okutali Bebe Cool. Definitely yali tasobola kujoininga wali Bebe Cool. Kati ate Bebe Cool ebintu yabifuula bya bukyayi nnyo empalana neddamu nesituka buto. Kati ekifaananyi kino eky'abaana okumiitinga ndowooza kyekyayogeza nnyo abantu. Naye Zuwena yali yavaayo kodda n'atugamba nti Alpha amubuuza nnyo ngende ndabe Kampala kuba ye mukwano gwe Solomon. Era Zuwena abyogera netugamba wayi mukyala alabika asaka mawulire naye galayika gamuweddeko. Naye gye buvuddeko ebifaananyi byebyo byalabise ne kiraga nti Zuwena kye yali ayogera bwe kiri. Ate ne Bobi Wine avuddeyo emirundi mingi ng'agamba babi mukwano gwa Zuwena. Ate era ne bana abakulu bombi bo baayawukana mu ndowooza just lwakuba abawagizi baabwe be bakiteekawo nti nno kibi nnyo toyinza kubeera ng'owagira Bebe Cool n'owagira Bobi Wine. Naye nze ndowooza abantu be bamu just ideology ekyuka nti baalema okukwatagana mu ideology ebyobufuzi, baalema okukwatagana mu music, naye ng'abantu bayinza okuba tebeerinaako buzibu. So ebifaananyi bino ndowooza gy'ensonga lwaki byafuuse viral. Ndowooza oba nkuzzeemu gwe simanyi ky'olowooza. Abamu ne bagamba olaba kalabika kabadi omusajja bulijjo atuweera akabadi nga bo babeereyo ne beerabako ekiro. Balabika balina gye beekyalira nefe ne batulwanya entalo. Gweoba wagira Bobi Wine muwagire olw'endowooza yo. Towalana ate Bebe Cool. Tomuwalana mulekere endowooza ye weba nfu naye alabe eyiyo nfu. Okitegeera. So Bobi Wine atero yimba ennyimba ng'obululu tebutwawula. Mu nnyumba emu musobola okuba nga mwenna mulina omusaayi gwego mu DNA emu ne muteekamu akalulu okuvuganya ne mugisanga nga abantu nga 6 buli omu alina gwawadde akalulu. Eddiini eno yeetera tugatta ffenna nti mbeera mu nnyumba emu musaba eddiini emu. Naye era munnayo emukulu ogenda olaba oli alokose, oli akyusiza eddiini, oli akoze ki. Kitegeeza omuntu yasigazaawo gaapu y'okulowooza. Kati gwe wenna ayiwawo omubiri n'otuuka n'okuyiwawo obulamu ku bintu ebimu teweemalangamu beera ng'olina kyokkiriziganya n'omuntu ng'era olina neky'otakkiriziganya naye. Ndowooza story eyo ngimaze. It is the final channel zanera SPV Graphics and of course AffCloud. Apo yo gye ngamba nti giteeke ku simu obe ng'ofuna updates ez'enjawulo.